bulisimu jenfuna igamba omutwe gwange bagwagala kulusamia ngenaku za mweza 3 mulimu mwezi ogw'omusanvu abantu batwalira amateeka mu ngalo ne batamire nava na mtebi ne baule kanze takeri sangi bakuchawo Kirwanyi mu district ye Mubende abagaye bokwenyigira mu temu lino bakwatibwa era ne bavunaanibwa wabula kati abooluganda lw'abagenzi nga bakulembeddwamu Henry Kaaya era ng'onoagamba nti nannyini ttaka bategeeza nti bannabyabufuzi mu bitundu by'e Mubende bakola kinene okuvaako ensasage yaviirako abantu baabwe okufa. Ono mwannyinaze eyajja ku kyapa nga yayita Edison Nakabugu yakola buyaaye naye omukyala era still ayingira mu sisimu ya security n'alemesa naga tebajja kukola statements because boba politicians bantu baabitiibwa. Bategeeza nga bwe baagala okusinkana minisita y'ebyettaka Judith Nalule Nabakooba okuttaanya ku biwulirwa nga bwe yabaganya okulinnya ku ttaka eryo okwerula empenda zaalyo ensonga babadde bamaze okufuna ebbaluwa okuva eri poliisi n'ab'ebyettaka e Mubende. Era nsaba Nabakooba honorable prime minister mubitiibwa ebingi vaayo tulage nannyini ttaka. Kamisa Nabakooba asangiddwa mu ofiisi ye mu Kampala ku by'okubagaana okwerula empenda wabudde kino kyavudde okufuna kwemulugunya okuva mu b'ebibanja bali ku ttaka lino eryafiirako abantu. Kati ebbaluwa eyo RDC bwe yagitutte ne be yagenze nabo abantu ne babanga si bamativu. Alungamizanga ettaka eryogerwako ensonga zaalyo bwe zikyali mu kkooti nga n'ekyokukkiriza omuntu omu okwewula empenda kiyinza okusajjula embeera mu b'ebibanja abalibeerako. Naye ng'emisango egyo gyonna tewaliwo musango na gumu gwali gusaliddwa. Abooluganda era bakukulumye oluvannyuma lw'okufuna amawulire nga minisita bw'agenda okutuuza olukiiko ku ttaka eryo nga bo tebayitiddwa. Injunction eyimiriza bannabyabufuzi okwengeza mu ttaka lino not even any other authorities. Kyokka minisita era atangaziza nga bw'atagenda kulambula ku ttaka eryo era aliko bye yawandiikidde okwongera okwekenneenya ensonga ezo. Nempandiika ebbaluwa eyita RDC Security Committee n'abakulembeze mu kitundu ekyo tutuule twekenneenya ensonga okusinziira ku reports ez'enjawulo ezikoleddwa. Asabye abantu okwata empola ensonga z'ettaka lino okutuusa ng'obwannannyini obutuufu buzuuliddwa kubanga ettaka terisenguka bewale n'abantu abaagala okubawubisa nga balowooza nti batuufu abagenda okubakolera ku nsonga zino kubanga mu maaso eyo teyagala kuyitibwa okwanukula ebibuuzo ku nsonga ez'ekika kino nga zizizza omuliro. Ettaka tewali aliyagaliza ate kyenjagala okubategeeza ettaka terisenguka. Mugumiikirize emyaka egyo gyonna, mugumiikirize mukole ekituufu, temukkiriza kubawa olula nga babatambuliza wabweru w'amateeka. Budde n'ekiseera ekituufu empenda zino lwe zirina okwerulwa n'avumira bannabyabufuzi abaagala okukozesa abantu okuyisaawo ebyabwe. Nze ekyo nga ndi wano mu ministry mwene bwe munaaba abapoliticians sigenda kubikkiriza. Siri interested mu ttaka eryo naye njagala amazima n'amateeka n'ebiwandiiko. Alabudde RDC w'e Mubende ne poliisi okomye okusajjula embeera. Tetuganya amaanyi mugalina mu offices mwe muli naye fa ku muntu wa bulijjo oyo awanirira gavumenti eno. Ettaka eryafuuka kanaluzaala ng'omuwulwa mulisa ku mmere liri ku bugazi bwa sikweya mayozi 3 era ng'ennaku z'omwezi 11 mwezi ogw'omunaana omwaka guno abaganyibwa okwenyigira mu kutta nava ne ba basimbibwa mu kkooti e Mubende ne baggalirwa ku alimanda. Abo batuusa yakusakidde eggulu lino ku lw'omukazi TV.